Tele mkwaniliza kwa yunajusu nzilo kupiranga ugoverida kufahad pro UG kuhuli kwa waza yunajusu nzilo kupiranga ugoverida abali au mkwanga area United Arab Emirates abali Saudi Arabia abali mseze nja uro tukendeke Europe walo abali mu America au isma kutumindeko hasa ni mwenda mwena au mu America walo wabachaliva nge London mwenda mwena nyongino kupiranga mbatumira kwa nabali ya Norway ngana mwesivira bide wamuna abali Sweden sagala kumalide bunde kuberanga ntandika na maulire aga mwana muwala eranga ono amanyikidwa nga Brenda Mouse agwata mumanyi omwana ono muwala awangalira mugwanga ali ya United Arab Emirates wali mchibuge chikulu Dubai eranga aina emirimu ejenja olujja kwasaganya era abasinga ku mumanyi bulungi nyo atenge era naye kenyini kenyini tejimuswaza kuberanga ajogera njalo ono yetunda eranga yeryamu ngenjogera enaku zino overi na akasendeko sana munde bali no mwaka sente na kwaula Brenda Mouse kakati no kubadde lwalero asudde kuberanga adaye Uganda erange teka teke ziriwo za kuberanga ayanjula omwami mvujubu emabega kawo yavayo na gamba ti ebintu bino abitadde era nafuno mvubuka chukate waita obanga chinina amala na dai chukanga te yagenda kudde Uganda afunye n'olubuto kanate yagenda okutuuka okudde Dubai ngate taluina kakati katulowooze nti saawa eno oba obudde buno nti relationship empya gyagenze mugenda kubeera nga ntambulira bulungi kiri emirimu asobola okubeera nga agivaamu egy'okweryamu ngenda kubeera nga mbatirawo obutambi kuba enteekateeka z'emikolo zo zatandise ne cumi lunaku lwabadde lwa jjo yavuddeyo naye ebikanaga bananizi kisimaya biki yagambye mbu yafudde era abantu benjawulo basudde okubeera nga baba wa mawulire era nga z'omukubbo navuddeyo negamba wano siri shuwa eyinza okubeera nga stand era bwe kityo bwe kyabadde kakati alina ebigambo byayogedde era ngena kubeera nga nabyo mbikuzanyira wano mpolampola ngena kuteerako obutambi awo ate n'ensonga za sefuko nazo zikyakutta wansi ne waggulu wamu n'omwana omuwala we Yvonne ngenda kubeera nga binalina mbibateera ku wano Fahad Prokoli atinabo okubeera ngu subscribe ka notification bell kali awo ebbali kakooneko bw'omala okakoonako ojja kumakinga sure nti buli vidiyo ojja kubeera ng'ogifuna bw'oba omaze okubeera nga okakoonako nkutegereka obutambi buno ate mbeere nga nkomawo Fahad Prokoli. Kati omukazi gw'oli naye nga waalinnya omwogerako ki? Omukazi w'amaanyi ntatukera Denmark. Yo visa ye ya bbanga ki? Oba ali mukali wali? Ali mukali wali naye ngenda mujja mukali wali. Abasama nze mbayina.
Abasama. Brenda Miles uyo. Zuno banange nkomye we Uganda kati aina changamba ajantukirira aina chabuza nzuno. Wendi. Bagambe nabagalo kulya bonna bagambe. Mukwano nedda. Kwazi ngo ina sente zika wantu wa milioni 5. Aogenda kulaba ku bijanjalo bya Brenda. I am a member of the family. Yakobaza mukama olokusimatuka akabenje tinafuna akabenje lekanja so mutwe nokuguru kuno yakomenyeka muko abandise bonna sijaga mato babatuko basi batuvu nabo batide olokuba tinamaze esawa munana ko oxygen nga ndi mudwali ye mulango ate nga tebakiriza abantu bakola ki balinda Bible yena we gamba muluka asatu mutano. Tiabo bonna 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 bakomedian ba Uganda baliwe bw'omukisa. Mukisa ki? Bali funa ebizibu ne babisimatuka. Nebaza mukama nti ndasimatuse safu. Ndi mulamu nnyonyo. Buli kimu kikola omutima gukola ebitundu by'ekyama bikola. Buli wamu ndi mulamu. Okujjako okugulu kuno n'omutwe. Nete musawa kubako bibuzo bye mumbu za mulinga magazine za matako na mumbu mukuta kwa si kamera mulinga batasho manawe kadi wagude kabenji wabata tegera musawa yangambye mu myezi ebiri ngenda kuba ntegera nnyo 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 kuba bongo bwange wayisemo musayi ngenda kwayongera ku ntegera obuzibu bwa nafunye nti ebyabaddeyo byonna babega sina kye zijjukira abasajja banne bakakola ndi olesente za mmanja abammanja kisikya bijjukira Kwa dova uwafunita kabe inje? Atena adeva, kulojiza nyoko kumanyoko. Chomu za jena ba deva na hawe. Choka mabu na muna wafuna umbe inje, baba wakanga batu ndek. Na ba deva kuchakara, nga mba kupaformi inga. Kwa zendi celebrity superstar na mbemu. Kwa wade kuboda wa mbemu? Nga mbemu bata kata ina mbemu. Kwa wade kuboda wa mboto? Na wade kuboda, kubaba ntubaba nindi, de moto ma angeru wao. Kwa wabizi uwe kusumbua, stress. Era fuko fuko kubanga wanda kunuma. Rufiga yani. Ata blood mubina bizuwa byange toteka mu full finger blood eh. Wala manyagala ntwa munga sagala kugongera ko segera. Tosobola kuteka mu bate full finger. Situation olinga matako
choka stress ya fulufiga ndi accident mayi bavumuka mwa bamauli ambaba temera byakola ne mujanga munonyereza abana babagaga mwa galobog obajweteka atenda kwamba bavumuka mwa bamauli lemu waloka audio kwa teka kwa account hiyo kwa sababu kwa ta simu wa mazote kanao linga malaria emsi chungu.